omukazi oyo takyansaanira omukazi oyo okumukuba okumutawusi kamubiri n'osuulawo n'otambula n'ogenda Mukama yeebazibwe weerabidde akalungi ke yali akoledde Mukama yeebazibwe Kezekiya yalina olunaku n'agamba naye Mukama weewaawo bibaddewo weewaawo ndi mulwadde weewaawo obulwadde bumbonyabonyeza naye nali nkulabye kankyuke gy'oli omusajja yobu n'agamba nali nkuwuliddeko amiina naye kati nkulabako n'amaaso naye Mukama n'agwa mu nfuufu ne yenenya naye ffe tusalidde bannaffe emisango n'owulira ng'oyagala munnaaka aba amaziga kubanga omulabyeko ekishamu kubanga akoze obubi Mukama yeebazibwe tutunuulire Katonda tuddeyo twerongoose olunaku olubi nga lukedde luze mu maaso gange ewaka eyo nina kyensobola okukola nina kyensobola okulaga Mukama amaka gatabuse Mukama yeebazibwe osobola okwekuba mu kifuba n'ogamba Mukama yadde bino weebiri yadde omukyalo ntafumba mmere yadde omukyalo nanzisa enjala naye nsaasira mpa omutima ogumusonyiwa Mukama yeebazibwe kirira mweyongereyo tuli mu Yobu 42:6 kyenvudde neetama neneenenya mu nfuufu n'evvu awo olwatuuka Mukama bwe yamala okugamba Yobu ebigambo ebyo Mukama n'agamba Erifaazi Omutemani nti obusungu bwange bulubuukidde ggwe ne banno bombi kubanga temunjogeddeeko ekigambo ekirina ensonga ng'omuddu wange Yobu bw'ayogedde. Mukama yeebazibwe omanyi nti obusungu bwa Mukama bubuubuuka ebyo by'oyogera ebyo bye twogera ebyo bye tukola obusungu bwa Mukama omanyi nti weebuli Mukama yeebazibwe twegendereze esaala zetusaba za Bwakatonda endowooza zetulowoleza bannaffe za Bwakatonda nagambye Bayibuli egamba Mukama akebera mutima omutima gwo tegusalidde ddala Katonda tagusalira musango ku lw'ebyo by'okola ku lw'ebyo by'oyitamu ddala oli muweereza wa Mukama mutuufu mu kyaki nga bwe tukulaba n'ekabwoli ddala oyinayo ddala emboozi esanyusa ewaka eyo oba obuweereza oba obulokole bubaira mu kanisa bw'oddayo eka gw'okangavula Setaani nawe bw'obuyinza okangavula Setaani akati nkangavula Setaani bw'oddayo eka abantu ne babuna obufo abaana ne bali obusubi obuyingira obuliri ne bwebaka nga tebunaba na kutuuka kwebaka Mukama yeebazibwe tukkirize Katonda tukola obulungi tuli baana ba Katonda tukola ebyo ebisanyusa Katonda nti obusungu bwa Mukama nabwo bubuuka ate nti buli lwayogera ebitasaana mu maaso ga Katonda obusungu bwa Mukama weebuli bukubuubuukirako Mukama yeebazibwe buli lwe tukola ebitasaana buli lwe tukabye bannaffe amaziga obusungu bwa Mukama weebuli weyongereyo Mukama olw'omwenda kale nno mwetwalire olw'omwana kale nno mwetwalire ente ennume 7 n'endiga ennume 7 mugende eri omuddu wange Yobu muweeyo ekiweebwayo ekyokebwa era omuddu wange Yobu anaabasabira kubanga oyo gwe nakkiriza nneme okubakola ng'obusirusiru bwammwe bwe buli kubanga temunjogeddeeko kigambo ekirina ensonga ng'omuddu wange Yobu bw'ayogedde. Awo Erifaazi Omutemani ne Berudaadi Omusuki ne Zofali Omunamasi ne bagenda ne bakola nga Mukama bw'abalagidde. Kale Mukama n'akkiriza Yobu. Awo Mukama n'akyusa obusibe bwa Yobu bwe yasabira mu mikwano gye. Mukama n'awa Yobu okusinga emirundi 2
ebyo bye yalina olubereberye. Mukama yeebazibwe. Bayibuli etugambye buli lw'otambulira mu kisa kya Katonda gwe kennyini okola enjawulo eri omulabe wo. Mukama yeebazibwe. Naye buli lwe tutambula nga tweyonoonesa mu butuufu Bayibuli etugambye nti obusirusiru Mukama atulaba ng'abasirusiru mwe musaanidde okukola ebituufu kuba muli baana ba Katonda. Bayibuli egamba twakkiriza erinnya lye. Amiina. Bw'okkiriza erinnya lya Katonda oba mwana wa Katonda. Bw'oba mwana wa Katonda olina okukola ebyo Katonda by'akola ki? By'ayagala. Naye tuvudde mu kukola Katonda by'ayagala tukoze